Hasfan Nakato nga myaka 25 kati anoonyezebwa poliisi nga kigambibwa nti yakakanye ku baana be yeezaalira babiri n'abatematema okutuuka lwe baafudde. Abattiddwa mu bukambwe Sharifu Mukoba nga wa myaka 2 ne Muhammad Waibi nga wa myaka 4. Emirambo gy'abaana bano gisangiddwa mu nju ya jjajja waabwe Nakato gye yabattidde. Bino bibadde ku kyalo Mulamba mu disitulikiti y'e Kamuli. Kigambibwa nti Nakato yakimye Waibi okuva ku ssomero li Bright Future Nursery and Primary School nga yategeezezza abasomesa nga bw'amutwala mu ddwaliro olw'amaze okutta abaana bano n'abazinga mu bulangiti wamu n'ekiso kye yakozesezza. Yaninye piki ng'azira musaayi wairekavuera waireki aye ni munu bamwe yasalire muzira musaayi iwe oba olowooza gwagiirewa. Kigambibwa nti Nakato yali yatabukako omutwe n'ajjanjabibwa mu ddwaliro ekkulu e Kamuli. Ali muku obutabukuta kale tayagire okumugwako ng'abantu balisusuubya nti balimutabukuta. Ayogerera poliisi yo mu mambuka ga Busoga Michael Kasada akakasizza ettemu lino. Tuwuliddeko nti nno yabadde nga mutabufu wa bwongo abamu bagamba badde tebakwatagana nabba byonna kati amaloboozi awo kwe tusinziira naffe ne tunoonyereza okutuuka ku kituufu ekyavuddeko ekikolwa kino kubeerawo.